Banange mwana Uganda wekabireko nadalo wenchuka chuka kubanga muchino nachemalira kyabala kitagetinga fu mu Uganda tumaze ku lockdown nyaka ejikunukirize bi amabala gabadde maggale nga tegoperating Nebe gaba geri mubyale wala polisi jezita fuka mangu tegakola. Habari. Chidja chitia, ebale rimu chivuga Kampala. Wane chanja ndosa owe chanja oba underclub police station. Okubange mazemi yake viri ngekola. Chidja chitia, okube barange rimu chivuga ngekola. Kakati. Kutuma nyisonga wache wa dengekola. Yine nisonga njipulete. Na chema lilatake ilabu kesi na azukuka. Kola vintubyo mnova vikolo vero kubana Uganda. Ube vichambyo na. Na chema lila alisimatimu. Akatono tono. Era, singa sanga abantu abasiru. Ainzo kubalo uzi santi ata alisimatinyo. Yareka we bare yongekola. Nechi gende lirwa. Echo kujiku wabomu ila. Bwamalo kubo obutishati kuchitebe headquarter. Yachimanya nti bugenda kola mission niyo. Ere baleyo yone sigarange kola. Abantu bajiberemu nga webanywa nga webakolachi. Time etuke ajibombinge kubanga. Nawo kirabanga tubadde mu biseera byakati. Omuntu tatambula kiro abanyola mu bale badde batambula kiro. Ngoyogera bogezi nti nva mu bala weti nyagagende. Umutaina tambula chilo na mabala tegali na kola. Na boba badeba kola, ukufa kumacha, pake yo jebu kesereza. Na haba nyui, nila maloo kunyoku wa badete basula, nebatamla nebadeka. Wabulanga baina kodi, wosango msirikale, mkambi mfamu bala weti. Kumanga, eye bala, mwemu bademu ino kugwela mission ya nachema lida yowe ikakuta musefe. Elachino ya chibala. Egulo limu, Bukedde bwekuba ebbale yo mawulire jene bala yekola omukulu enkera najibombinga abayi bukedde baddenga we banga lino lyo nebbale lyo yekoledde emyaka ebiri mu kitundu ekyo temuliba na mawulire bayo bwekitabe ekyo bana basajja olwalabye nga mawulire bagakubye mu bukedde Ragamba, oh abana batuli the mission. Automatically bale yo libali ino kukaliwa. Atenga jukira, bale yo webali ino kore la mission ya abwe. Ragamba, katigwa jike. Neba bombinga. Kakati ogenda kulaba, weba kuataba nanchu ukachuka kwe Muganda wangalie. Bumu badeto manyiso, nga wachini na chema ya yowe ikaguta Museveni. Ayagala, umwana soda nkutumi. Ayagala kujawo. Koti bailo na polisi bondi kumisange minene. Yinu. Alimu kutema atema ntoto. Koze sa parliament ya hiyo kupate chari ya feyafuka yige. Ya jitegerera. Eba geteka ngoo musango gulimu obutemu nobutu. Towe wa bailo kujako amazo confirminga teguku singa. Nebali oka wakuta. Kakati nachema lila achimanyi bulungi nti. Wene bomu jia kubye kuwa ya jivaladda. Chagenda kuwa tilawaba nupu banji. That's why ine ya jiteze. Ya jidemokatisha atika people power. Kakati agenda kuwa tilawo. Aba people power banji. Aba nupu banji. Aba kube iluzira. Babereye nyaka ne nyaka. Ngeri parliament ya mazoku muo kujinza. Ntikoti. Teri na kusumulula muntu. Ali kumusango kwa abututu. Kwa kwa abutemu. Paka nge confirmize. Tegumu singa. Akala kateni ya kate jinetano yenga buwachi subila. Kateni ya mugamba konti yokolachi ngabala fena atusirisisa. Yeso ngaluwachi na chembalina. Abadda abuguta na nyo. Okujao koti bailo ne police bond. Kumisange jokubanga amanyi nti watu tege de agenda kuta abantu. Achiteke kufe. Nenga fena mchima nite tuliba ziba misango. Nite tuliba abikoro bero. Nite tuli. Nako ziba fujo ya binaka kono. Buli omugu miyamuno.
olunako olwalero eyalumbye ekitebe byabadde mu kati shirt ka people power nete weerabira emabega ko bomu ntegeera yaabwe ey'obutabala bintu bala mbalugahala walugestalingako ku kitongole kye bayita people power era n'ogamba okuva ku olwo people power yo genda onnyonnyola abasajja basajja bo bakubye abantu bomu genda onnyonnyola abasajja balamu eyakubye bomu yabadde mu t-shirt yo wavano registeringa people power nti kati yo tekyali yaffe kakati genda onnyonnyola abasajja eyakubye bomu yabadde mu t-shirt yo Hey, people power twagikuteera munne ate gwe yagiregistering wagamba ffe tugikozesa mu bukyamu tetukyali bannyini yo people power yiyo kuba gwe wagiregistering era gwe director waayo kakati njagala balamu ogenda onnyonnyola aba security njagala security ejjekwate balamu kale baba bakakasa nti si mmwe musse nga munoonya wa people power yakubye bantu bomu njagala mutandikire ku balamu kubanga balamu yinanyini people power otherwise ekyo wekibalema mukkirize nti mmwe mutta abantu mmwe mwakubye bomu era ebikolwa bingi ebikyakolwa ebyekitujju ebikolwa bingi nnyo bigenda genda mu maaso gwe munnayuganda ali eyo wuliriza nnyo bagenda kwongera otigumbula abantu bagenda okwongeza giya mu bijambiya bagenda okwongeza giya mu kuba bomu era bagenda okwongeza giya mu butemu bw'amasasi nekyonna bagenda kiteekanga ku nnuku teweerabira bagaba balina security mu ggwanga kakati batunnyonnyola ebbomu zayiseewo okuyingira ensi bwe ziba nga si zaabwe mmwe muyina emmundu obutemu bwonna obubaamu emmundu buvunaanyizibwa ku mmwe obutemu bwonna obubaamu ezo bbomu buvunaanyizibwa ku mmwe that's why emabegako mwali mukyusiza akakodyo mu mujje n'ejjambiya mu buvunaanyizibwa naye bannayuganda bo bagezi bwe muba muyina security mu ggwanga eno gye mwewaanyisa nti mwaleeta security bomu yayitawo okuyingira eggwanga bwe kitabo ekyo wano mu uganda waliwo we baweeseza bomu nti we twaziweesereza guno omulembe gwe muzannyirako nnabagamba temugusobola gw'abantu bagezi era ebikolwa bingi bye mugenda kugenda mu maaso okukola naye twabimanya dda nnabagamba ffe tubali steps nnyingiko mu maaso era bw'oba ojjukiramu sekamwa w'ekibiina kya Nuupu omumyuka wa sekamwa omukulu honorable Alex Wise wamufumbira bwe yali ku KTV oba lwali lunaku lwakutaano ku lwokutaano yakyogera lunye nti gavumenti yatonzeewo dda ebibinja by'abayeekera ebigenda okutta bannayuganda n'ekigendwa kyo kiteeka ku ffe waayise olunaku olwo neekuba abantu bomu kakati baganda bange mmwe mpunyuunyi mmwe gatemu mmwe gagwira mmwe mugenda okukola byonna bye mukola ffe tuba twategedde dda ffe tubasinga amagezi ne bwe tuba tunuulira butunuuliza tumanya kye muzzaako kakati era mulina enteekateeka endala mulina enteekateeka endala gye mwagala okuteeka ku Nuupu mwagala kuba bitebe by'amawanga era ebitebe by'amawanga mbadde nsaba mmwe abaasoma kano kapaati mukasalemu mukateekeko sabutaito ebitebe by'amawanga gonna mu Uganda ekitebe kya UN njagala bibeere bulindaala njagala ebitebe by'amawanga byonna biteeke amaaso eriisa eddoji ku nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni kuba apulaninga kukuba bitebe ebyo akituteekeko kuba akimanyi nti amaanyi gaffe agasinga amaanyi ga Bobi Wine gamulimu Western Community nti ensi ezo zaamukkiriza musonyiko ye nnakyemalira alowooza ffe yatumala dda bannayuganda kakati atya bali kati alina olulwana ennyo okulaba ng'abakyayisa Bobi Wine era atandikidde eno wansi okutondawo nti bano bayeekera bano batujju bano batujju agenda akuba ebitebe byabwe bagambe nti aba Nuupu oba Bobi Wine yabadde emabega wakuba ekitebe ky'eggwanga bweriti Bobi Wine yabadde emabega
wokuwa besi ya UN mumu tunure njagala kano mukateke musabu titles izuruzungu imukatambuze paka kubasajja butuva kulai veno kano mukateme eyo yenteka teka ya nachema ila yowe kaguta Museveni ayagala kuwa bitebe byama wanga malala okuchitu tekako ntifetu bikubye okuteekawo ti munsimu limu obuyekera kadi yena chema liatachima nyindi necho twachiro byedda twachitegedde omanyi yalooza mugezi nyo yalooza abantu bakulembera tebategera sharinga viyo sereza sereza naye tamanyi nti naye nteekateeka tujimanyiko yena chema yatachima nyindi tuchimanyiko nti aplaninga kuwa bitebe byamawanga malala. Hakati kwe buvunanzi wawo okuteka mu video eno subtitle w'oluzungu mu mwaso eduka kubasajja abo baleme mukutta olwatta bazennalumanya baleme mukudda olwatta bazennalumanya kikikye wakola ekyo nkibabuulidde semmambo oba taata wange taata wange yali semmambo nkutumidde muzeyi wange muyofu sokati gwe munna Uganda yali eyo buvunanyizibwa bw'otambuza vidiyo eno n'okwebuusa nti bingi ebigenda kugenda mu maaso n'okukolebwa mu linnya lyaffe kubanga nakyema yayamaze dda otondawo obubinja bw'abayeekera obubinja bw'ekitujju ng'ayagala kiteeka kuffe era ebikolobero bingi bigenda batuusibwako naye nga baali batuusaako ge magye ga nakyema lya Yoweri Kaguta Museveni agambadde t-shirt zammwe ogamenti munanupu munange ya koze chino ya nkubyo musumali kumbe bobukoje bwa nachema lya yowe Kaguta Museveni gweteka wabiji mwemulowoza lwachi obuwanguzi bajjo isibaga lu mitiana bwasazibwa aine nteka teka nachema lira guno omusango obeche chifo chenazudde Judith Nabakooba tachinamu interest achimanyi baamu kuba akalulu. Naye nakyemalira yeyalagidde kkooti okusazaamu obuwanguzi bwa Joyce Baagala. Akalulu kaddibwemu. Ekigendererwa agenda kukwata abaana ba Nuupu eyo. Agenda tuplantingamu abantu abakozi b'effujjo. Bakube poliisi amayinja. Wabula poliisi mu kujja okukwata. Tegenda kukwata begenda kukwata abafu. Amasasi gagenda kunyoka eri egenda kubeera battlefield agenda tu planting abakozi b'effujjo ngera bayambadde t-shirt zaffe era bagenda kuba polisi amanja ab'ebyokwerinda bagenda kujja kubanga bagenda kubeera ku order bano batandike kukasuka amanja twabakowa polisi ekwate etandike n'okukuba amasasi egenda kusiba abantu bangi era egenda kutigumbula abantu bangi kakati gwe wenna munnamityana wadde nga tujja sibamalaamu maanyi mwibeererangamu bwe mulaba omukozi w'effujjo yenna mummwe mumwekolereko kubanga oyo taba wa muffe ab'emityana bwe mulaba omukozi w'effujjo yenna wakati mu campaign mumukolangako oyo taba wa muffe nakyemalira ayagala bategerawo kusiba basinga jukira ayagala kujjawo bbeyiro yenna gwe banaatwala mu kkomera mu biseera ebyo agenda kubalwanga muyeekera oba omutujju kuba wabadde olwanagana n'ekitongole ky'ebyokwerinda okiwereekereza amayinja naye ng'ate si eggwe omutuufu owaabwe yennyini gwe bayambaza akatishatiko yazze n'akola effujjo n'ekigendo ky'okuttisa ggwe oba okukwatirako ggwe kakati weebiirimu eyegenda kubeera battlefield naye era nga wenna bagamba tewali kirungi kijjira kukakeeka luno oludawo lwe tulimu lwa kununula nsi temusuubira ntitugenda kununula ensi alutudde butuusi nga tuli batiitiizi tujja kujja tujja kutala afiya tujja kujja tujja kutala afiya kyonna ekijja
chije nenga fimitiana tugenda kujja wabula kugwe olaba yenna akole fujjo manyo yusiwa mufi kubanga fi tetuli bakozi ba fujjo fele tuli bakozi ba fujjo temuna Uganda aliyo njagala mutwale kati kino nga ekyokuyiga oba ekyokulabirako oba confirmation fellow opposition abasoose mu Uganda ku mulembe gwa Museveni nkiddamu nope kye kibiina ekisoose ku opposition mu Uganda ku mulembe gwa Museveni Bobi Wine ye opposition leader asoose mu Uganda ku mulembe gwa Museveni abali bonna abatu badenga babadenga ku byabwe babadenga banyumisa bunyumisa film kulimba nsinti mu Uganda iliyo opposition babadde babawudisa kutisa mwe otherwise mula babye bali mutukola bote babi bakola olina alyoka agamba mbu besi gye bamusibe emirundi simanya kikumi mu mmeka gwe tunuulira Bobi Wine emirundi lwe yava mu kkomera lwalo bali bamutiddeyo kkomera engeri gye lyamunyiga nibye baamukolako mu kkomera ono yavangayo ne kasikini keeyongedde kunyirira abo tebabangako ba opposition abadokita besigye tebabangako ba opposition sharinga video gonna Uganda giriko babaddenga bawuddisa banna Uganda abo tebabangako ku opposition bali bamukozeeko ku bye bakoze Bobi Wine oyo bali bamukozeeko na yetuuza nati sinemukwata nezeka abawagizi be FDC bali babakozeeko ku bye batukola abebagamba babeera ku lusegere lwa besigye bali babakozeeko ku bye batukola FDC yali ebrandingiddwako ng'akabinja k'abayeekera gavumenti yali ekozeeko ebikolobero n'ekwata oba basemujunganda oba n'ekwata bawafulogutu n'ekwata bannandala mafaabi feba MP baffe bakwatibwa buli ekikolobero kati ekigenda maaso mu ggwanga kubanga feba opposition ya abatuufu abasoose okuzibula banna Uganda nti ziri opposition ezaaliwo tezaalinga opposition gaali matabi gannakyemalira Yoweri Kaguta Museveni gaali matabi gannakyemalira Yoweri Kaguta Museveni kati nga bwe twazudde kituufu tulina okwerwanako tulina okwebeereramu tulina okwebeereramu ekigenda okuba emityana nakyemalira lwaki ya odalinze kkooti esazeemu obuwanguzi bwa Joyce Baagala si lwakuba nti Judith Nabakooba yabadde ne interest mu kifo ekyo kuba ye akimanyi nti baamukuba akalulu ne mabega n'emwaka akaliro naye nakyemalira engeri gy'ali mu kubuguuta n'ennaku zino rehema nnyingi nsanyusa okukula mwannyinaze engeri gy'ali mu kubuguuta n'ebitagambika ng'ayagala kuggyawo bbeyiro ku misango egirimu obutujju oba egirimu obutemu akimanye yagenda tukolako lingi nnyo agenda kukwatirayo abaana bangi nnyo wabula abaana abo baakuteeba oluvannyuma lw'emyaka ngeki naye luckily enough tagenda kino ekisanja kimalako I assure you nga kimalako ati bino byenjogera bwe mba nnimba munsibanga munzitirangako State Square mu bannayuganda tajja kimalako nga bwe mbagambye mu abantu abali mityana mubeere bagezi nnyo mu kampeyini tugenda kujja ate temubeere abatiitiize nnyo wabula we mulabanga ow'effujjo yenna ng'abalimu nga yambadde akatishati ka oyo si wa muffe kigendererwakye kuba poliisi mayinja poliisi ebaddiza amasasi n'okubakwata yamala okugukumamu ati ye ng'avaawo kubanga eyo ye ode yamuweereddwa nti gwe bw'omala otabangula va mbaveemu kati poliisi ebatunuzeemu emmundu n'amagye n'abamu ebakwate wabula abo abali babakwatiddwa emisango egigenda okubaggulwako gya butujju na butemu
era olw'okuba ali bamaze okukolagana ne paalamenti eyiye kuba tekyali ya Uganda ejjewo bbeyiro muyinza okulwa mu kkomera aye ate kyamukisa mulungi nti gavumenti ye tekyaweza myaka ebiri nkiddamu gavumenti ye tekyaweza myaka ebiri ate era mbasaba temubeera abatiitiizi kubanga bwe mbagambye tewali kirungi kigenda kujjira kakeeka eno gavumenti emaze mu buyinza emyaka asatu mu mukaaga ate nga gyakiyeekera yo yennyini ng'ekola bikolwa byakiyeekera actually ebadde feeke gavumenti okumala emyaka asatu mu mukaaga kaakati temulowooza nti tugenda dijja mu buyinza nga tusinise businisi tutibinyenyi aa walina okubaawo obuvumu obw'ekika ekya waggulu era tugenda sisinkana ensozi nnyingi nnyo tugenda sanga okufa amakomera okwavuwazibwa kakati buli ekijja kisuubire nti kisoboka naye luno olutalo lwonna lwe tuliko lwakununula nsi era bwe luliba luwedde tuliyambale ngule tulizima mu Uganda mpya fena nga twinkanankana nga tewali abavu nga tewali muntu wa wansi nga tewali abavu you understand so tulina okulwana olutalo luno byonna ebizibu bye tugenda okudusangamu tugenda kubisanga abasinga baavuwazibwa gavumenti eno abasinga battiddwa gavumenti eno abasinga basibiddwa gavumenti eno tubonye bonye obwa struggle eno ffe abasinga nekye tuliko tukimanyi nekye twagala tukimanyi ne we tusonga tumanyiwo tuyita muliro mungi nnyo okutuuka gye twagala okugenda naye ate tugenda kwesiima nnyo nga tumaze okutuuka olaba omukyala akimanyi bulungi nti abakyala bafa nga bazaala akimanyi bulungi nti ebisa biruma nnyo naye ate bw'ataba na mwana wakiri agenda ku ndagu afune omwana tafuddeyo ku bisa tafuddeyo baba bafa bazaala naye ate amanyi essanyu eriri mu kuba n'omwana kaakati nammwe saagala mufeeyo ku bulumi bwe tuyitamu okununula Uganda kuba mwenna mumanyi essanyu eririba gye tutwala Uganda nga tumaze okutuuka kaakati nsaba buli omu weeweeyo weereeriremu ono ye buli lwamala okutta bannayuganda ng'omusango aguteeka ku mbizi embizi zisse bannayuganda olwo kiwedde buli lwamala otigumbula embizi zisse bannayuganda embizi zisse bannayuganda embizi ezo ŋŋenda zikolako embizi olukuwo kiwedde agenda bawa yamabugo ga miliyoni kumi ng'enkola ye kuba ye buli mulambo kati agugula miliyoni kumi era bw'oba olinayo omulambo eyo ogwafiira ku luguudo guleete Museveni agigula miliyoni kumi ye Museveni agula emirambo miliyoni kumi bw'oba olinayo omuntu weyafudde leeta agenda gugula miliyoni kumi ye kati yafuuse muguzi wa mirambo alinga omusezi olumala okugugula n'avuma abatemu embizi kiwedde kiwedde kwegamba obulamu bw'abannayuganda obwenkanya bufunibwa na bivumu nti omutemu genda otemule ffe tugenda kukuvuma embizi bannayuganda basanyuke ojoze bannayuganda tojoze nneeyano musajja ggwe genda obatemule ne bwomala okubatemula sharinga vidiyo nanze mbavuma embizi nkuvuma embizi nga basanyuka nnyo nga bakita kwegamba kkooti ye bagiyita mbizi ekibonerezo kyasalira abatemula abantu oba baatuma okutemula abantu akalabba kaabasalira kivumo kya mbizi embizi zisse kaweesi embizi zibadde zisse anyono Katumba Wamala embizi zikubye ebbomo embizi zikubye Kirumira embizi yakifuula ekivumo kye munne oba emuwoomera naye buwoomezi ate ekintu ky'owoomera okivuma otya abatemu omanyi muganda agamba nti omuntu kyalya kyafuluma sorry bayibuli egamba omuntu kyalya kyafuluma kakati embizi engeri gyeri entemu ate ng'omukulu ake emuwoomera nnyo
Jovola ba nebi koro abe biachitem. Kwate muna imbizi ndemu. Imbizi za kubye bomo. Imbizi za kubye sanikiria. Imbizi za kubye afando na nibama mafina. Chigundu. Imbizi za kubye chigundu. Kwe gamba. Ye koti ye. Echivone rezo. Nateka ucha chifumo cha imbizi. Kastama roku mbizi. Abagu kutie mwini. Achikufu. Mira agenda kutabanji. Nga koti java teka mu. Nga ye saba la mozi. Nga ye umuwabi. Nga ye ano akunganyo bujulizi. Hakama chimu. Mbizi mwe. Neguwa nga kukusemu vi. Nogena no ina ina. Na ya tefe mbizi mune tujimanyi. Bwetiba anga abatemula bana Uganda mbizi. Otegede chente geza. Bwetiba anga abatemula bana Uganda mbizi. You are the one. Bwetiba anga abatemula bana Uganda mbizi. You are the saba bizi. Yes. Kuwa fena tuchimanyi kwe mutemu. Na abatemula abantu kwa abatuma. Kati mbizi weziba anga zezitemula bana Uganda. Kwe saba bizi. Ngenzi. Ngenze, msibe burunji baganda bangi. Tambu za VDN, jishiyari inge seriza. Naga gambi, pasi kukula ya seriza. Na inga tewira bila. Yatuma abatemu. Abatabati na Uganda. Ateba atumina abafume mbizi. Chitegeza. Yesaba bizi. Mfuteko mama tebankuba.